Amanya mpitibwa kabugo savyo ndi nzalo aye mukono na kisunga nga ndi mu plan FC ine myaka 2 mwena era nga ndi muzibizi njagala nyaka lwako akalako nga kali mu ekinye bwako ne nyama yemere singo kumpomera kuba empa amanyi ninsobola okukola emirimu nga wenino gikola mire mu kigwanga ekisinga okunsanyusanga tufunye win kubanga ekisinga winning anonyi nga sikutebeddwa mu goal sikonsidinze goal nga tugobye game enungi nga mbadde ne game enungi ekisinga okunsanyusa bulamu bwange bonabona nensobola okukola ebintu bine biri crazy nga tufunye obubonero busatu nga tebantebye nga mbadde ne good game tulosinze game batukubye omupiira goal satu bwerere mbadde ne birthday at office omuchara kubida dimani nga yagala bina yagala biri nga sifunye bonus chinzi pangulula nyonyonyo kusinga ekintu kiracho nachona njagala nyo pastor Wilson Bugembe nga ino luyimba luyanyimbi eyimba nga alinge yaluyimbi nanze ndo luyimbo lwali lulaga family eyo muchale yafana leka wabana abana ne bakulya mu buvumi ne bafuka ensonga mu gwanga na hiyo mimi kwensinge dalo kwa gara mugwanga Uganda ngoje ko vice president wa forget Bobby Wine wa munne bebe ku ne kamillion icon ulimba le story ulimba le singo kwa gara kubanga ina na hiyo ya va mu ghetto na ku ulimbo wa mu president wa Bobby Wine aluko pa mu Luganda omuchala gwende gombo sisinkana mochala wange nego mumusinkana buluna kuba muwagala okusinga buli kimu nenga ndandiyagadde okubeera ko ku stage nga ndaba Judith Babiri ayimba kuba nyimba zezo jiona kanyomozi nga ayimba ndaganya okubeera ku show zaabwe nga mbala bali live baina music mneyo kwe gomo kula omuchala nego mokula omuchala wange leegino buli lunaku muzeyi wange omusajja yali ayagalanye mupiira yali referee nga azanya n'omupiira n'amaliza nga referee omupiira kikugamba nakwagala kuvanga nakazaalibwa kuba yangulyanga zisupatere mpiira gyebyayinga ababikola ne tusama omupiira nayagala omupiira kuvanga nkyali mwana muto naye dream yange ebirooto byange byali byakusamba national team nagenda wabweru wa Uganda ekimu ku byo nakikoonako naye kati mbulayo kimu ekisembayo okuva Uganda agenda kusamba professional football wano sirina club ginegomba kubiramu bula negomba kubiramu pride nje ndimu naye nga kuva buto ndi muwagizi wa Villa ndi mwagiza Sports Club Villa naye nga negomba kubeera mu proline kubanga itimu yonkuziza naye itimu gye negomba okubeeramu okusambiramu wano mu Uganda neera nga asinga kyandisobose nina ndyegombye okusambirako mu Manchester United kubanga itimu yebirooto byange yonna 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 Manchester United